nosa tiki mulungi program so magaba surprise your loved one bwecho nyingi donga magaba happy Valentine's Day. Yes, surprise yangendo kola it's a birthday surprise eranga mwana mwala aitwa Aidah Nalugo mirundi minji mumulabye mu show a surprise za watu banji fani wafenyo atenga atuwagira bwecho tuze kuba natukola surprise eri omwagarawe sweetheart we be gugu. Omanya manya gona gebaita omwami oba boyfriend oba fiance gona gona yagamuwa nengamba Shifah njagala be natubimukole tu surprising tu musanyuse ngabwenda babotero bakolera since omwami wange yazalibwa mu mwezi gwa labo kwa Valentine yogo nagamba dress code tuambale red era bwetyo abana bayamba deda banyiride banyumye diko ali on point and everything is just nice nange netunza nyo sisinkana abagara bano so excited erango mami aitwa Sean Raymond star boy atenga muyimbi he's a celebrity mugena banga mumulaba sija bari sayo katuka kumukolo tulabe embera bweri wabula tugenda kubanga tujjako amataala kubanga omugole bamutusa obudde bonna aite twagala tuweko nga tetwetegese bangambye omukolo gono gulimo sala keke mulimo okulya mulimo bingi bingi wencho amanya nakaombe Shifah Hope mweleza wa mugenda ku Facebook tekamu wa unisomaga wa surprise your loved one liking a page ya fenjogera mangu wangu omugole bamutusa genda ku YouTube tekamu wa unisomaga wa surprise your loved one subscribe oberengo laba show wetu wetu chikola genda ku 0782101569 0702 56 21 57 mwa wala abafeda wita Hope Shifah and numbers ezo ezita ku screen genda kwa ongambe Shifah nchikole yantia mami wange daddy wange omami wange sister wange who is your hero ania kuwede ogo ya galo kwe unisa goya kwe surprising mungo berele I love you so much happy Valentine's Day. Wabulonina, siku mino myokola, binji wolo, mwana kwa nina.
surprise your loved one. Ngawe nabagambye nga tutandika nti tujja kola surprise and it's all about love. Ngawe mumanyi nti Shifah wemba ngenda ewali omukwane ewali love bondaba mbera so excited and so happy. Kwagamba byenda bye mukolo gwa lero bisuse. Hey, ali abangi nnyo bayingidde wa bagenya na I'm so glad nti nzize okolera ate ba mikwano gyange bakyali bange. Ne bannange wali watu kikiridde wano mukimera temulabye mu ka video pro Emma. Kwagamba mukolo kunyumide wetsyo mikwano tugenda batuyitako mu bantu buli omu nga yeyanjula buli omu atubulire kubanga gino emikolo tugikola naye mubamu okumanyagana. We get to interact to get to know each other. Tutuli mu month mwezi gw'okwagalana ogwa Valentine's, celebrating a birthday and happy Valentine's day mwenna abagala Hope Shifah ba followers baffe abagala we unyisa omwagala we mwenna abagye kuumirako ngamba Star TV. Thank you so much. Omwami ono bannange ye akoze gulire. Naye nga sigenda banyumiza namwe mubirabye mu ka video. Naye nga tugenda tandika okubanga tweyanjula era mbadde nsaba ntandikire wano ku Pro Emma. Nga atubuulira amannya. Naye nga we kubagaba kirabo mikwano njagala mumuwe bu like sawo ne bu comment. Kubanga andiridde ne Emma buza kubala basati olidde naye nga bambi takikoze mu bubi akikoze ku lwa mukolo. Ok kanzire wane wa Joanna nga Emma bwe yetereza. Joanna Pal twakoma mulaba yali surprise ya Rina ne tumulaba mu surprise ya Aidah. So wunera ayongedde okujja and these people are my friends. So buza ako ku bantu mukwano. Hello everyone. My name is Joanna Bukiraha Nipal byona byange. Omubwa. Okay. Mukwano gwa Aidah. Bana this is Hope Shifah, my best friend. My friend, I love you so much. Okay, kashanze best friend wo. Nato wampa kirabo cha bus. I didn't know even you didn't even invite me. Facebook wereza bu notification. Okay mukwano omwagaliza kyo mugole wa polina ko lwalero. Only happiness. Happiness? Yeah. Yani amanyo mugole? Yes, yeah, Sean. Sean Lemon? Yes, I know him as Star Sean. Boy? Star Boy Kireka. Oh my God. Okay, umwagaliza. Power Aidah on board. Okay, kasa. Abalala mama umanyo. Okay, tumira ko sweet. Intumira, ne tumira. Njagala, nyagaliza nyo. Omwami chomugambe happy Valentine. Bana happy Valentine. I already have your gift, baby darling. Sweet come on. Okay. Sio yongedde yo. Emma atujide nga itegese. Amanya mkwana. Wewe balinyo bali dada. Amanya ze manyi Pro Emma. Wali yeddala ngo cheke elyo. Dieryo. Promoter wa abantu. Promoter wa abantu. Baba imbi abagwa. Abantu basi. Sorry, madam kulindenga. Kugamba we sukuti obolera sibawo. Okay, amanya kuno ne linya lyanga. Okay, omugolo mbwati gotina mu nyumba mu abo bakachi. Nyono nyeri nyachiri obadde oyinawo. Omugole kale moku baka. Omugole baka. Abagole bangenze bichebo baka bwembawa. Omugole ali omu babiri. Bali babiri naye nga yero omu. Okay. Mwagaliza ebirungi. Mwagaliza emyaka emirala emingi. Okay. Emingi. Era mwagaza ebirungi nebyawulya byeyagaliza nga y'omuntu. Okay. Gwani abagambye? Nze Pro Emma. Oyina gw'otumirako? Nze. Ntumidde mami wange. Nitumya ne ba ex bange. Nabo nno tuba surprising nga n'omu ku bbali wano. Naye bane ashaba kutyobodde. Okay. Tweyongedeyo mwe wasa TV omulungi nakugamba ffe tunyumirwa tuyigane tunyumirwa an kyensiima ku bantu bano buli wembasanga Aidah ne banne bakipinga kye bayita friendship which is not easy mu biseera byakati naddala abaana abawala leero batijja nyonyonyonyonyo enkeera ne bakeera nga tobalaba bonna naye bano mwaka ku mwaka obasanga nga just bali muntu omu era mukikubireko mu ngalo mwe balekuumagana kitegeeza mulimu bingi bye mwerekereza okukushinga friendship yammwe okubeera ng'etambula. Yes, mwina bye mwerekereza. So ndi wano baby girl, how are you? You're smart. Thank you. Amanya mkwano. Mary Esther. Mary Esther.
Bana abazadde mukopa amanya Mary Esther. Briefly, yes. Okay, abagole obayita otya? Aidah is my sister. Aidah is your sister. Omugole omwagaliza ki birthday boy obutuyina olwaleero? Omugole mwagaliza happiness atajja kyali ayanjule muganda. Wanji! Aidah owulidde! Aidah! Sister ina kyagamba. Omugole omwagaliza? Mwagaliza sanye raja yanjule muganda wange omwami. Kubaonyawo! Kubaonyawo! Hey, Gomez weziri ku Hope Fashion tweyongeddeyo. Ngenzeeko mu baami. Kozi Emma yabadde mwami. Sorry. Amanya mkwano. Amanya baami Peter Red Bull. Re? Red Bull. Red Bull. Eh? Yes. Ye Red Bull amanya. Roni muulidde amanya. Gataza. Ye Red Bull. Yeah. Eh. Red Bull obuddewo okujja wano. Straight Kireka. Kireka, eh? Okay. Carolment, no mugole wafe. Chimu, ntalo. Eh? Ntalomenti. Ntalomenti. Neba nange, mami naba ntalomenti. Asho ina ntalomenti. Ono ntalomenti uo mugole. Eh. Okay, mkwano, mugole umu wabu bakachi. Omwe chiba nange, buo bonji. Bonji, eh? Briefly, chicho muganda. Chicho mwagaliza. Yes, musabira Sara genda maso. Amina. Maso muchi. Mubyonna. Era tuli wano omwami ono. Munange tusanyisa okulaba ko oli ku Star TV program onso mwagalawo surprise ola. Amanya mkwano. Amanya nze Kalema. Ka? Kalema. Kalema. Komoni abangi le bampita. Wanji? Komoni. Komoni, eh? Kalema abangi mumuyita komoni. Yeah. Era ng'ovudde Kireka? Vudde Kireka. Okay. Yeah. Omugole omwagaliza ki? First of all omuyita otya omugole wo? Omugole mukwano gwange nnyo. Mm. Era mwagaliza birungi kuno omwaka. Yes. Mm. Oyina gw'otumira. Dabo dabo. Okay. Dabo dabo. Ndala mukama muwe byasinga okwagala ng'olunaku lwaleero. Tunyumiddwa nnyo. Era mukama muwe mikisa gyonna. Kale mukwano. Yeah. Okay. Ndi wane wa baby girl. How are you? I'm good. I like you. Thank you. Amanya mkwano. Amanya Sky Love. Sky Love? Yeah. Mane Aidah njagadde amanya agali wa Sky Love. Yeah, Sky Love. Okay. Obudde wa mkwano. Obudde Buziga. From Buziga, eh? Yeah. Omugole omuyita otya? Omugole father wange. Father wo. Okay. Omwagalizaji. Mwagaliza mwagaliza buwanguzi. Okay. Mwagaliza obulamu obulungi. Mwagaliza je achale wa maza. Sitwa itogera ko luli. Okay, ina botumira ko. Tumila my mom, my dad, my boyfriend. Your boyfriend. Yes. Banange mogere linya panike. Lagena mogas Kalema. Yanyene nyene omubwati. Wanje? Aliwa? Aliwa no? Asigade waka. Bwati weyogede Kalema. Kalema mwena ba Kalema, eh? Asigade waka. Omutumide ko muwa baka ba Valentine baby tuna imu kamera mugambe. Nti omubwati Lexus Kalema. Chakao. Kuba bawe, Kalem. Banyie, bawe, bawe. Happy Valentine's Day, my darling, my obim, my binji binji. Yonna. Ye bunju bunju. Na yaba chala, muise, muise, vintu abantu gani. Omutumiddeko zadi. Okay, tuwe anziza. Naba gambia, fe, it's all about love. Gobolaba Shifa, mama nyo commenting amga Shifa onyiga kote. Nyigirechi. Tubera bintu bya kwagala na kunyumirwa na kuyiga. Ngabwe mbagamye twana abana bakumye friendship which is not easy. Abantu buli mwaka baba na mikwano mipya but these ones bachikuba paka paka paka.
ndi wano sebo amanya mkwano naye abasajja be basinga okwogera empola abawala bebala sana waje ono abitex bana isanyi sokula abamkulu abitex mumugambe zani omulagira Okay, so I'm sorry, so I'm going to go to the house. Okay, I'm going to Oba bukuti abachala baba gamba Are you single? Oba dewe kwa senko file bako Okay Wanji Ndi single single Muulide Okay wetu ya mikwano tuwe yongedeyo kusaidi eri Tuli wano It is okay. How are you? I'm fine. Mm-hmm. Amanya. Miss Jesse. Miss Jesse Ombwate. Chirungo. Okay, abagolo ba itot. Abagolo. Aidah is my workmate. Aidah workmate work. Mm-hmm. Then your mommy Shoni. Ne yampitanga senga je twali tukolera nga tuli kumi. Okay, umagaliza chi. Nagaliza mazali bwa malungi. No like ne mwaka omulungi beyagale beyaganye ne Aidah batusayo na abalongo. Cause Aidah aganya abalongo. Mbu Aidah yagala nya abalongo. Baba kusabidde. Bazali na abalongo alage tukona ku kino. N'emikolo emirala tugikole okukyala. Bane tuyinza okwetala. Okukyala, okwanjula. Emma ne wabaawo okwanjula ayinza oba buli wamu. Yalabirira omugole yali mufumbiro. Emma aba mungi ku mukolo. Tumirako wamma. Tumirako mama wange. Tumirako tata wange. Omwami n'omukyala. Mr. and Mrs. Muhanji. The Muhanjis. Ne baganda bange. Ne mukwano gwange Aneti. Ne mukwano gwange Namiro Prosint. Manyi gy'oli e China. Ogenda biraba ku YouTube. Nkwagala nnyo mukwano. No mwami wange Mr. Spicy. Ye nkutumiddeko nnyo. Kale mukwano. Kale nnyo. Tweyongeddeyo. Yes, tuli wano nge yakoze ku keke bwe yateekateeka. Yali wayono. Bannange tusanyusa omulaba ku static yange. Amanya. Should be. Aha, if you talk about bino bya surprise, obyogerako kikozi. I remember abasajja bagamanga bano abawala beemoola mbu surprise bye biki ebyo. Kati waliwo n'oli kyali wange oyo Roni oyo mukwano gwange. Abeera agamba nze n'ono tya surprise nsooka ne nyiigira gwagireese. Kati ate bino bye tugamba teeba akikoze ekyo kye kimupangulula. Awo nze pulizenta yangamba nvaawo n'engumi. Gw'okyogerako ki? Kanze kyenkyogerako surprise omwagala wakolera surprise yes abeera okwagala nnyo just no kitegeera kubanga batonenya ababikola abeera okwagala nnyo bakutegeera kukolera surprise ngayaga okulaga nti akwagala okitegeera surprise kyekintu ekyewuunyisa nekikwawo bugwi just a breakthrough So it's good. It's good, yeah. Era obawagira abalala. Mbawagira abalala bakikola basigale nga bakikola. Ate kikuma omukwano. Gwe bakikolera kisanyuka. Kisanyuka nnyo. Era we wange ajja kinkolera. Kyeza toli singo. Siri singo. Omwami ono tali singo. Siri singo by the way. Asha bakuna. Siri singo. Okay, mukwano. Mukolo omwabahaisha. Tali singo. Nava omwami ono tali singo. Onabi mukaka abagole kyembagaliza njagabe yagale bambi paka be kwangwa batulaze love ne surprise tubadde tubira bambi oko tumira kani tumira bakwano bange bonabo Kireka bwegere mama ange tata ange ne girlfriend wange
bambi mugambe nti girlfriend wange ha kube werinya omwagaliza obaka bwa Valentine kasobola lwaki musala ebigambo bawala mmwe yakimanyi era ajakundaba mutumire yakimanyi mutumire wali Kwali ku TV girlfriend w'omwami ono kwali ajakundaba akutumidde akwagaliza Valentine mama baby era mama baby ab'omunamwe tebaswala kubanga bonna ba mama baby ezo nsonga zikozinga tontuza mu bigambo kyayinza okulaba mukwano manya bampita Martin Martin bagambye basaba bamanye singo Baba Laga, Mama Bate, very concerned. Okay, Mukwano, I'm going to move back. What a Mugger is a Birunji Yoka. Okay, oh my daughter. Chariwang and Yari Tait, Union Bamita Muganda. Your book of brother, your bam of friendship, Muganda. I am Kwano Jagan, as in the Jetty Record. Ne mama ne tata ne mukazi wange okay kale omwami ono Martin atumide mukazi wo mubwati gwali ku TV ajirabu cheyongeddeyo amanya sebo nze bampita Katranks bakuta Katranks bweno weitani rampi piki kandi veko nizo okutya obwa otya biba birala nnyo tekiba kirungi kutya naye ebintu byasobola disalako ne ngamba lura rampi rampi okay naye nga mutabani wange yaliyita rampi kiki dadi rampi emaka mukirabe okay omugole omuyita otya Mugula abanga muganda wange kuba myaka mingi. Mwagaliza birungi byerere. Naye nga waliwo ekintu ekirala ekiri emabega wa surprise. Yes. Bakati surprise yange yasooka mu bulamu bwange. Yali ya mami wange gye yankolera. Mami wo yakolera surprise. Kuba mami nali mu lubuto. Nga tamanyi. Naku kirwanzaala. Okay. Naye nange nali mu lubuto nga nesinga nitukadde ku nsi Aidah Planet Earth. Baba nyumisa. Kati mami, mami yasalawo, nansuulawo, agamba ono lwampikike abeewo ku nsi. Yali surprise kuba naye nayisi bisuula. Tegeera. Mami yasalawo n'agamba oyo lwampikike atonyewo ku nsi. Nange ne nyumirwa ensi. Kati muganda wange. Ye surprise yasooka. Surprise yali amaanyi nnyo. Nange ekyewunya natya paka kati n'omutima gukyakuba. Birala nnyo. Kati muganda wange mwagaliza birungi byerere, maanyi gokka, fire dede, nze nga daddy rampi keke, fire we ranki keke, maanyi gokka. Okay. Mwagaliza bye bisinga. Oyina b'otumirako? Tumirako mchala wange, mami rampi kiki. Mami rampi kiki. Gwa rampi kiki, ne mami rampi kiki. Walio ne jini ya rampi kiki. Nejari. Bonaza alo mwana wenye no mutuma rampi kiki, oyagala to yagala. Rampi kiki. Kati omugole muwe kapera. Omugole muwa kapera. Yes. Akapera nalika welezo omugole mchala. Okay. Baby mbuza, obuyi wawa, njagala kumanya wajo sulanze mbiko yewe kuhusa mbubala kumanga waitambale ya tegwe nubwaka. Baby mbuza, obuyi wawa, njagala kumanya wajo sulanze mbiko yewe kulinda mbubala kumanga waitambale ya tegwe nubwaka. Baby mbuza, obuyi wawa, fire dede, dede. More fire. You are challenger. No, hey. I'm not challenging anybody. Okay. Me, I want to sing for the Mugole and okay. The girl fear song. Okay. Okay, 1, 2, 3, go. Abo bagambe tochanunya. Zemagambe tine buga. Oh, boina Aida. Abo bagambe tochanunya. Awa gambe tiyo kwefuga, seno kiria,
Bad Jada White, aka Ricky Jada. Straight out of Kireka. Okay, Jada, tu sanyo kula bakustati vikuli. Tino nje nyanagi sanyo supara. Okay. Aba kolo bagambachi. Sabola wa mwa. Bebe lele mche chisoka. Na ino kwebe lele mwuru ansonga. Kakala ketukubika. Lina kubunke nke mwende. Kenga yovuli wa muna ye. Tukakubye ku lwabwe bansonga ekakala ko omwami kasinga okwagala. Okay. Best color ye. Valentine. No, just best color yo mwami. Okay. Best color ye. Nechirala. Just njagala biyagali. Chebatandika bakimalirize. Bagambye je mwatandika mu kimalirize. Sote bakirekera ate balala kimaliriza. Bamalirize be batandika abiguse. Bamalirize che batandika. Bakirekera balala. Tumira bangi. Tumira baby Jesus. Mikwano jange jonna. Okay. Kuva Kireka bweyogerere banda. Bage tukowa. Kaveri Muganda on the show, and you got a lady Muchala. But you be like I am, yes, show me that be do, girl, listen me. I've got a sweet love for you and me, girl. Hold on me, love and sweet. I be no figure that with you and me, girl. Like ice cream on the bath, the party, girl. Listen me, me and you together to later. Saban kutwale wa mwe mubaka devu. Na won twale wa fe mubaka devangi. It's a blessing. Joanna tuwela bila wanji? Kolabu ya rambi kiki. Atana kuyambi. Hey, tuweta kusaba nyo. Ato itiremba manager weto olole. Okay, mkwana amanya? Amanya bakita junior. Amanya junior. Junior, na oba Kireka? Anze ndi wa muno, ndiwe machi dene na kulila Kireka. Okay. Abagolo baitotia? Mkwana ugu wangu tuwakula na ye. Okay, mwabu bakachi? Amwagale nyo mkazi. Just America, mwagala mulagela. Okay. Lichimuchi ya kutambula bulu. Baba gamba. Okay, now to Miracle. To Miraba, I bet you recover now. Much in the Vembera now. But you leave a cabin now. Okay. Ogambi, Onomuano Gomolo, Omani, the Bangachi. Mabeka, Babu, Katuamani, Kubabu, Tuburi, Chechimuniza. Echimuniza. Kizibu okugamba mbu yali nze samula bakonga anyiga nze ekyasi nga baha ebita nga bwali kati kati ate kye ekimusanyusa ekimusanyusa nze kyemmanyi mikwano wemba nga muinteractinga naye nnyo aba very happy wemba naye kye ekiri fane kuye ekiri fane yali nawe kyolowoozezza mu ekyo n'oseka n'enseka kitugambe nti ali fane mu kino yalina gundi yali just ngali playful sometimes just nga abeera nafe aba playful kati nga mubeerawo nemu nawe olaba ngaali ali very happy nga just nga tusaagasaaga ebintu ebitw
bwebityo. Okay. Tweyanzo tuguza. Okay, tuli wano bwe tuvano tugende ku bagole tusale keki ya. Amanya mkwano. Amanya ze Derek. Derek. I'm the manager. Okay. Shonem. So kula manager. Nine sons of Bassa. Manager Rampikiki. Joanna. Who no manager Rampikiki? Rampikiki then no. Ricky Jada, eh? Ricky Jada. Okay. Mm-hmm. Not a new Star TV. Videos, mostly videos. Yes, yeah. But Nenga Baga is Abenga, Chevaliko. Chileme koma wa, kwenye kabati ya karomani la wote, baadhi wakiona notwani wote, ebisi ya tuzi wa, nincha na bana tangu niwa kula chini, niwa mbapo yote vimani, ni asubuhi kuwanga, rera nenda kwa muda zizi, baada ya muziki utoba na yeye, tuwele, ano mchala ya amani, kwa fanya kubesi wenye kato genda tulirugazi, kuzo za tuli na bachi, na bawala, kumbesho chibaba kuzeti, so abirenga amani antia gat demo yimbi. Kwa alikonji sawa nuna wa alieno neri ta wanka wanka nyo leo mte maguliwa kubere wa munti tumuko miao yes yeah, that's all I can say Oh, ina bato mira kumaneje. Ato mira hivi chile kabona. Pane mkono mi. Yes. Na hivyo wana mina msofe. Okay. Okay. Bana ekatufune ebigambo okuva omugolo omusajja. Omubwati. Batuwe ku matu omugolo atubulire omugolo tusanyisa okulaba. Ogenza okutuuka soko otubulireko bakulimbya bikingojja. Zinyumizeemu waffe tubadde wano nga tugeya wuuyo atuuse mugwekava mujjeko ettaala. Nga tekimanyi gwe gw'obadde ojjawa. Kyo kituufu ebadde surprise ng'amaanyi. Kwanza mbade sitegeddeko in the first moment. Mbade mba kumulimu ngenzo kutambula ninja ne musanga nsanga sito. Ya madropinga muza waka. Nanga masoko jom tuweteko wano nina umutu kwenja gala kulesi. Okulaba. Aliwa. Wekati muze wanunga ino umutu kwa gala okulaba. Yes. Leo tuse kumulimu nitu musanga. Nendoza niti chiwede. Chiwede. I was really shocked. I sing your friends, your manager. Yeah, I see everyone. I want to be able to see Kubanga, Kalaba, Mani, Kubanga, Yavala, Yako. These are real people. Yeah, these are my real people. Your real people. Yeah, so what you love, what you know, love, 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 yes, I'm comfortable. Yes, you're comfortable. So, chukusanyu siza, or what chukusiza will be, this is a reality show. Or what dembo gamba, nze sibi agade, biya surprise, uba ambi agade. Jimbi siza bulonji, by the way, this is the first cake ever. First cake ever. Bane omugola abagamba and the first surprise, yeah? Ever. This is the first surprise and first cake ever. So, omugola asanyuse. Uche tukozo mani nafe tubikola te tumanyi omutu vina amusanyusa walo abatuka ne bechanga ati wana bichibi no byagisirunga omanya abasajja banda bisala bisa rapi kikainzo gamba mwana banda bisiza Ye msaki ya sumo kundi kize bawandi kuhimba. Bambi. Ilai, abanga mmenta wa rampi kiki. Chitake zono, ono mmenta wa rampi.